Eggwanga lya Kenya lyalangirirwamu obwegugungo buli lwa bbalaza n'olwokuna nga musajja mukulu Raila Amolo Odinga okulangirira okwekalakaasa kuno agamba nti embeera y'ebyenfuna eri mu ggwanga lya Kenya wamu n'obulamu bannakenya mwe bawangaalira tebyeyagaza. Wabula ne wankubadde ensonga ezo waggulu Odinga z'akulembeza mu kwekalakaasa kuno kyokka gye buvuddeko yawulikikako ng'agamba nti mu kalulu k'obwa pulezidenti akaggwa yakawangu wabula William Ruto n'amusala ensawo. Kati ono yasalawo okutegeka obwegugungo buli lwa bbalaza n'olwokuna ng'aliwamu n'abawagizi be nga balaga obutali bumativu. Wano mu Uganda abasuubuzi mu kibuga Kampala bagamba nti kye kiseera Pulezidenti Museveni okukwatagana ne mukulu munne owa Kenya William Ruto okumalawo obwegugungo buno. Ekyamazima nti ffe nga Uganda wano tudipendingira nnyo oba twesigama nnyo ku Kenya mu bintu by'obusuubuzi. Kenya bwebanga erina obutabanguko bwebanga erina okwekalakaasa kwonna kaseera nga teteredde ono tukosebwa ky'amaanyi nnyo. Lwa nsonga nti omuntu yenna afuna akasente atandika ebyobusuubuzi asookera Kenya alyoka agenda e Dubai adde China. Tukosezza nnyo ng'eggwanga essaawa zino ebintu bitandise okubula abasuubuzi baleeta mu ggwanga bitandise okukendeera n'ebyo ebiriwo ebikyalimu mu maduuka ebbeeyi eri waggulu nnyo. So nsaba singa okwekalakaasa kusobola okuggwa abantu bafe baddamu ne basuubula ebintu bulungi kubanga ne gavumenti olwedde eri mu kufiirwa emisolo kubanga abasuubuzi baleeta ebintu bitono. Bano nga bakulembeddwamu akulira ebyobusuubuzi mu masekkati g'ekibuga Mitubeena Lubyayi Hassan bagamba nti ensi ya Kenya bannayuganda gye baadde basuubulira olw'emisolo emingi egy'abagoba e China nga kati ne Kenya batya okugendayo olw'obwegugungo obuliyo. Kalakasa kuno singa kugenda mu maaso singa Uganda tugenda kukosebwa nnyo kubanga Kenya tugitunuuliranga mama kwaffe nti gye tuddukira y'ensi ey'amangu gye tuggya ebintu. So genda genda okulaba ng'abasuubuzi bavudde mu bizinensi abantu nga tebakyalina mirimu emize mibi nga gyeyongedde era ono ekubira gavumenti ya Uganda omulanga nti esala amagezi mu bwangu ddala nga ekintu tekinnaba kulinnya nkandaluko kiyinza n'okuyingira wano Uganda kubanga ne bannayuganda b'olaba wano bali mu kunyigirizibwa okutagambika b'ekyayi ebitagambika bati bakutegeera ate bakumanya okuyitako nga bazze gyetuli. Saba gavumenti ezitukiremu ebeeko kyekolawo oba etesaana banna Kenya balabe nga gye bakuumamu ebintu ebisala ku nsalo nga biyingira mu Uganda kijja tuyamba nnyo ffe ng'abasuubuzi. Kyokka Lubyayi agamba nti bannabyobufuzi ba kuno wamu n'ebitongole by'ebyokwerinda bisaanye bifune eky'okuyiga mu kwekalakaasa okuli e Kenya. Beemulugunyizza ne ku muzeeyo gw'okuvuga empanka ne bategeeza nti kino kivudde ku bbula ly'emirimu okusingira ddala mu bavubuka nga wano basabidde gavumenti okunoonyeza ebirimu obutale wamu n'okukendeeza ku misolo egiteekebwa ku basuubuzi. Ne Uganda yandifuna ekyokulabirako nti okwekalakaasa kwawano kunna okubeerawo singa abantu babawo okwekalakaasa kw'emirimu tewali kyandituuseewo okutuuka kwonna bintu by'abantu. Naye ekizibu ekiri wano nti poliisi ebanga etaddemu amafuta abantu okwekalakaasa abantu bwebakuba embooko oba obongera busungu teri kigenda kutuggya mu bwavu okuggyako okulima. Katikkiro wamu ne Buganda yonna batukubiriza okulima ekirime ky'emmwanyi. Wetogerera nga gavumenti ya Kenya tennabeerako ky'amaanyi kyekoze okulaba nga ekomye obwegugungo buno. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasukkulumu.